ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه أما بعد يا عباد الله فأوصيكم وإيايا بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته atenderezebwa mu butuufu nannyini matendo amajjuvu omutali bukendeevu bonna ye Allahu subhanahu wa ta'ala omusinzibwa ow'amazima ye Allah jalla jalaluhu ebyo byonna nga bisinzibwa ebitali Allahu subhanahu wa ta'ala bisinzibwa mu bukyamu era bisinzibwa mu bulya z'amaanyi yekali n'okusinzibwa ye Allahu subhanahu wa ta'ala Allah huwa la khaliqu yamutonzi la khaliqun siwahu tuwali wa mutonzi atari Allah subhanahu wa ta'ala huwa rabbul alamin yamulabirizi webitonde byonna الذي هو يطعم ولا يطعم وي الله عليسا غاتي يتاليسوا جل جلاله الحي الله أمرم القيوم يمرزاو يكا أمرم بوي yabulinako obuyinza obwenkomeredde tewaliwo kyabeesingirako abeere mulamu era kyalina kwegendereza oba kwegayirira aa huwa lhayyul qayyum yekka Allah yalina ekitendo ekyo abasigadde oba ebisigadde ffenna waliwo eyatuleeta ate era yennyini buli lunaku alina gyatutwala yatuleeta Allah ate obudde obeera butuuse obw'okututwala agenda tutwala jalla jalalu nga bwatwala abantu buli nnaku Allah tabaraka wa ta'ala huwa arrahmanu rrahim ye musaasizi ow'ekisa ekingi alina ekisa ekitamanya alina asaasira okusaasira okusinga emirundi kikumi ku kikumi okwo omuzadde kwasaasira nako omwana we Allah ala larushi stawa ali ku namulondo Allah atebenkedde fauqa sab'a samawati waggulu wamagulu musanvu huwa al a'la yatasinze yali the most high huwa rabbul alamin
ye mulezi w'ebitonde byonna Allah huwa al ma'budul haqq ye musinzibwa ow'amazima Allah alladhi khalaqa al jinna wal insa li'ibadatihi oyo yatonda amagege era n'atonda n'abantu ng'ekigendererwa kyalina kubeera ng'ebyo ebibiri bimusinza Allah jalla jalaluhu era okusinza Allah oba otuukiriza obuvunaanyizibwa n'endagaano eri wakati wo ne Allah omutonzi wo okusinza ebitali Allah ng'abantu abasinza lubaale abasinza abalongo amayembe biteega abasinza abafuzi ab'ennono bakyabazinga ba Ssaabasajja Kabaka Omukama w'eitooro na byonna ebisinzibwa sawaun mu Uganda oba bweru wa Uganda byonna bisinzibwa mu bukyamu byonna bitonde bya Allah bulibeera nga jinni Allah yalitonda kumusinza bwabeera nga muntu Allah yamutonda kumusinza tabaraka wa taala bwetwogera nti omuntu asobola okubeerawo naye ng'asinza kyabazinga oba ng'asinza omukama obeitooro kiyinza olema omuntu otegeera naye singa omuntu yenna akugaana nga kyakugaana ate Allah yakikukkiriza n'omugondera eba efuuse taguuti kitegeeza nti oyo aba yeetadde aba yeŋŋanze Allah Allah aga akkiriza ate ye naagaana Allah agaanye ye naagaanze nzikiriza nga bala omuntu waba agenda owasa mu buwangwa bwaffe obw'Abaganda ayina okgenda n'ekita ky'omwenge mu ddiini Allah agaanye ate mu buwangwa yakulembeddemu enno n'agamba amuguleeti nze gwe nsiimye gujje kati byonna nga bisinzibwa nga si Allah eri omuntu yenna ayagala eddiini tukwatagana eri omuntu yenna yakkiriza Allah jalla jalaluhu eri omuntu yenna akakasa nti musiraamu nga musiraamu omugonvu eri amateeka g'eddiini ye tewali akkirizibwa kusinzibwa atali Allah tewali alina buvunaanyizibwa oba buyinza gy'oli kukulagira nti lya ekyo Allah kyeyakugaana oba kugaana kulya Allah kyeyakola ki kyeyakukkiriza in kuntum mu'minin bwe muba nga muli bakkiriza embeera y'enkolagana yammwe n'amateeka ga Allah mugicekinge nga teyingirwamu mbeera y'abantu oba mbeera ya bitonde gye biteekawo okufeebya eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala tsaba Allah jalla jalaluhu ebbanga lyonna asebyengera bine emirembe ku Mukama waffe Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam nabbi oyo alaihi salatu wassalam Allah yamutuma ng'omulimu gwe yajja okukola meyinire guli omulimu ogu byonna byolaba ebitegeeza obusiraamu bikuŋŋaanira mu kintu eki kusinza ani kusinza Allah omuntu bw'asoma Qur'ani aba ali mu kusinza Allah n'okusoma kwasoma ki kwasoma Qur'an omuntu bw'awasa nga shariya bw'egamba aba ali mu kusinza Allah nga ayitira mu kuwasa ng'agoberera omubaka Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bananga basiraamu abaagala eddiini taza kulabako Mukama waffe alaikum assalaamu warahmatullahi wabarakatu salaateke mubaraka salaateke mubaraka rabbi kakati Allah subhanahu wa ta'ala yatuziyiza ffe nga abasiraamu okubeera nga oteeka music
kagubere kumukoro kagubere mubura mubo biseda biye dembo biye bizibu music al haram mbuanga ziwafe ngaba siramu ilaba gubere mbaka nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama neoro alero emikole emeka jitugenda konga java siramu nga jambaga janigina nga tekuliko music unawe tukubo omutwe nemu kule ndagano efana netia chinana kuchikumi obansamfu ndagano yobajimenya mukanya chomukolo gubere munyumba oroko wala fitina nene munyumba osanga wapanze mwe vyuma osanga tenti za simbi dawa wewe astagfirullah mesila mbantuara ganyi abantu kumi kukumi na batano tawa tama ni mujete mufayo fetu chimanyi mwaze mukaga ni mtu wa mchidara ni mswala juzo lwa vubuka wade wagenzi ukuwa saa Allah sabaha ateke baraka mfumbo wawo baba tude kumukoro nuzawa deba ingide bama zo kuowa ni mama nyaka chifundi kwa chirumie ino mwoneta andika basajia batulo kwa gale dini yawe no kwa gala okuziiza munkar ngekole bamaso gawe tebaina go bavumya dego bakubye bavudde mu kidala ne bagenda ku motoka zaabwe ndoza bajemu ebintu bo batamuli bagende bavire haram ne yakutte video nga bavao yagamenti ancho balaba batabuliki batalina mpisa mubaddu soroko batadeke ndongo ne laba batuze boye basanyuse fego tugoberera ombaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatusomesa kusinza Allah tusomera kusanyuka mumbera ngate Allah jogebwa tabaraka wa taala era tebakoze it was the best thing bafunye obusobozo obusituka bavire enkole enchamu alhamdulillah sallallahu basime ere mabega ko waliwa muri aga furuma abavubuka bakole endagaano n'abazeyi mune tugenda kujja netetwa music munnange ne bakanteli yondongo wallahi olwatu kawebati ne basimulule ebyuma bwe bakyankalana ne bakanti awo walaba batabuliki tebalina mpisa olwaleero omuntu naye wokole dini tolina mpisa yakoze haramu olwokubanga abantu gwe baagala yabasanyusa balabanga yaliko kivula bantu mutufu ogoberera mu mbeera yonna yembaka nabi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama tusobola kusavinga abantu na Allah ogenda tuka ekiseera ng'abantu bye baagala ate Allah tabyagala nali ku mukolo ogumu nga nze emusiire byanzija ku mikolo gyogerera haramu wallahi n'obulimba bw'abasiraamu n'obwononefu bw'abantu n'okwefuula abana ddiini naye nga bwe bajja kwawa nafusi naawe kennyini amusomesa akwefuulira abadde olwatuuka omukolo gulina mu nnyumba nga bateeseza ne DJ okanya mugamba tokuba nnyimba agere otunuddeyi naluyisaawo dakiika ziizo tokuba nnyimba nayongeramu olwokubiri olwokusatu nimbawagati gwe muleke ffe tuzaagala muno munaabagamba nti bireke Allah jabibala kuffe la ilaha illallah la ilaha illallah bane ifa wagoberera nabi waffe Muhammad alayhi salatu wassalam tuli beetegefu okuleka kyonna emitima gye kyagala bwe kibanga Allah takyagala era tuli beetegefu okukola kyonna emitima gye kitamwa wabanga Allah chakula chi kubanga twajja wano kusinza Allah sawa Allah tuwo kumutegera sawa Allah tuwo kumwagala basiramu olaba haramu gwe tukolanga alaga nti Allah tetumwagala twefula wefuzi nga abaagala Allah nenga tetukola chi nga Allah tetumwagala ne sawa Allah atuwo kumwagala jalla jalaluhu ya saballa tukwatireko tugoberere ombaka nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallama era maliriza amagamba baganda bange bamba musobola okwogera nga bwe kisoboka mufubola bantu emikolo jamwe jiba mitono temugazi ya mikolo abantu batuteeze buteezi ojjo kwasewo omusiraamu munno na nenga akutulugunyanga tulugunya atali wa dini ye nga omusango akuvunana gulwachuli wa mujjana jangu na fatubereko mumuchi mumuliro mugoro omuyanga manse neka ngo omugoro oli ngemyaka jempanga dena ye silabanga ku mtu egwe nga agubikudde ngole mchara bane tupatudu mchidara watu tunayerula Allah ulimustan wallahi nge mvira zitadde ni kwata masanga subhanallah umana chicha koze ni njogera na ye nanseka Allah nsasire seka tushireke chali vade chali museka nange sanuli yangi oh oh katindi sanuli nakato chali kumbaga ate Allah ye yakiwandiika ate okujoga Allah ngo kigenderedde kinzo sikiriza obusungu bwa Allah nokola tauba nagamba ekyo ngenda kikuwaako kibonerezo baganda bange ngawotegere kyalumu era kyalumu bikole ki banange juzi twali kumukole eyo ebusoga sallallahu tu imani entufu sallallahu iman ya mazima omwalo liya sida mukabusira musi nze bwe namulaba nalabira ddala omusiraamu weda nenga bambi yakayingira mu dini bwe yayingira mu dini yajiyingira nga sadiqan niyya nga niyya ye ya mazima nga mukyamugamba nti Allah yagamba mu biragiro bye ebiragiro kola nga akola Allah yagana ngareka famili yetu bali basiraamu omanyi presha beerawo abantu bekyala basinga nga si basiraamu omuwala omuwala yasaba famili yaga nti dino sanu lyaffe nga famili naye sanu lyange okusooka abaami bange abajja tebakkaanya na music mbasaba taata ne maama tebakoba music ku mukolo gwange la ilaha illallah bannange yadde nebemulugunya abantu bakusobera wazze ku mukolo ngaani nga mugenyi gwe mutegesi unafumbira muwala wo wamuli mukumanyagana wawaddeyo contribution jesigena kuyisa mu maaso obunene bwayo n'obutini wawaddeyo kuyamba ku mukolo ogwaffe sigugwo totuwa contribution na kutuwera ku mateeka embeera y'abantu bano ebusintofu balimu obukopikopi kati kyogamba naawe bw'obeera oli awakaawo ne famire yo mufunyemu akabasanyusizza nojja n'enkokooteekaawe ne musanyuka mubeera bakopya obutasaako ndongo oyo omuwala nga yakasiramuka era wabanga vidiyo nagirabye ajja tegera ti gwe ŋŋamba kyokka mu budde bwe bumu nga waliwo omukolo gwe nasooka before that one nga gwa muwala amaka masiraamu gaba olimu yaganirayo mu nyumba nagaba luteekeko sigenda fuluma mwanyina nayimirira ku DJ's box namugamba togeza n'olukuba omugole naga nti mugende mumugambe sigenda fuluma nagamba genda omugambe tafuluma tebajja ddukuba nagala omugole yafuluma nga fesi nungi naye mwalawala awulira omusungu kulwaki notantereko haramu nonemesa omuliro lwaki onyingirira kubona ayimirire ku DJ's box agamba totta mukolo gwamwanyina zeyetaga baraka mufumbo gyalaga ajja tukesanga ngasaba Allah abaana nga abaganidde ku lwabujeemu asabe Allah emirembe mufumbo nga Allah agiganidde ku lwabujeemu bawunzika beeraguza nenga be betabulira ebintu byabwe bwoba ogenda mufumbo sibya just sibya byaino si dansi yekka
Eriyo nebirala emirembe enkula akulana okwagalwa Allah jabbikumma Allah jakumma baraka. Untegera mkwano gwange. Kati ono musilamu stonji muslim awanga debanga lyonna Qur'an ainako pati jali nako yagano fulu manga tekuli music. Oli akasilamuka asomye ku busilamu kaiga kateka munkola yasaba famire atenga sina basilamu banete munkubira music mbaga yange na mwami wange tetwagala wallahi tebamukuba saba Allah jalla jalaluhu atuwe okwagala eddini saba Allah atuwejikolerako atuwe atutase oba tujjanjabu obunafu obutulimu ng'abatonde yagamba rabbul alamin wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli. Allah yagamba bumma mina mukubusa busa mwecho chenassa kumuddu wange nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama fa'tu bi suratin min mithli katinamwe muleteyo esura yonna ngefanagana nga byennassa ku nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama temukikola mwekka wad'u shuhada'akum min dunillah muyite abayambi bammwe abataliani abatali Allah subhanahu wa ta'ala babayambeko in kuntum sadiqin bimbanga muli ba mazima nti Allah byayogera sibi ebitufu kukusinzibwa kukutonda ne kumbeera zammwe nga bwe yatonda bimbanga mulaba nti Allah byayogera sibi ebitufu kati nammwe nga mugamba nti nabi Muhammad tosalama byasomesa yajinga biki kuba olwaleero abantu obasomesa eddiini nga bagamba mwagala kutujja ku nnono yaffe nga abasoga oba nga abaki nga abagisu kuba y'omugisu akulinda okuzeekuzeemu otuusa emyaka egiswala wakuyimiririza mu bantu nalyoka kajjabula ejjirita ate wamala nasomesa ku bigambo bino manya abasiri kubalina enkola ey'obufere bakusalira mu bantu wamala okusalira mu bantu omukazi gw'osookerako abeera wabbali mu bujeko ebisiraani bwe nabisomesa omugisu n'agamba nti seeka somesa nga omaze okukola research byogera tebiriiyo omugisu n'amunkwatiramu n'amugamba tya Allah seeka nga waabyogedde bwe biri n'amwongerako n'ebirala teyaddamu kunyega kuba yali amanya asobola obibuzaabuza anti babikolanga naye nga biswaza obuwangwa bwonna nga bwakikiri obuwangwa nga bwamulamwa ababukola misana naye obuwangwa bwonna nga bwakikiriku kubanga mu buwangwa babeera basiba enkoko y'omuko assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu kino kiwulirize kawuma bulungi njagala okiwa obudde tannabajirya nsaba Allah omukwano gwe tulina nga basiraamu bahijira guveemu buli omu okoppa ku munne ekirungi weetegereze nnyo famire eki enaakusibira oluwombo bw'ofuna famire ng'erimu damages ogenda kulya oluwombo oli gino ogenda kulya oluwombo oluli ku asulu ku nsibuko yennyini buli kirungo ogenda kirya naye wofuna famire nga erimu ku kunyweza amateeka g'eddiini bayinza kale okukolako ebimu ne balekayo ebirala nga kiriwa bayinza oleka enkoko nga sinsalemu obwo nabwo buwangwa naye tebulina nnyo makulu gali awo bayinza okwekamu enkoko nkulu mu mudagala omu nobwo nabwo buwangwa kale bayinza obutateekamu mu nnyo ne balateekamu biri ebirala kubanga oluwombo olwo balulogeramu omusajja
sikulwanga wesiri waza ngato mazo kusima mwana wawe kadara sicha kusimi kasi to ruli yako patabo manya katono tumumaze buli kirungo kiria iyo chupa yabwe ndoze abanajeriya diabatera mu chupa abateka mu luombo obata kulisa mu galanda katungulu chumu Mwani kawumono miigila kevi ndubinji. Mwata kulisa kakatungulu chumu. Na yakaisa katungulu chumu. Bakulisa mazi. Agenda na agata waza mkatasa burunji. Ata hii. Anya chogede. Eva ambi. Kakati ya chogede. Ye family ntufo wasamu. Bote lima jina bimanya. Ye agame hii. Amazi nuga tawaze di nuga letela munu na agaria. Ateni na agaria anga sengo murogo. Akutude maso wati. Mwami wa feria. Dia mwami. Ii, tonswaza muna anga tolikawe gundi. Wako kaliba nuku. Wako ngeri, alabo unze unze nyo. Naka, wako neva nuna inga lumale uu. Wako nze, juzi tuwa gendo kuwase na kwezo. Ngomukam amenyira ku nkoko nene nzivu nimugamba nkulayirira Allah sigenda kuyamba ku nkoko yo zinnaliye zange simanje zanko myato onyongere ngena anterera umusawa ngamba omusawa bade yambandikira bire mirundi ebiri kati ogumwa kujeka ngamba cha kujanga kuma cha koka ate onyongere antereke mirundi ena Munga asigena jiri ya. Ah. Kuru. Yafana luo. Sigena jiri ya. Bamba dorangi lulu no. Kanizawela bando genaji. Na yeye. Ela amakaga singa. Bowasa makanga. They are not stonji muziri mozi. Nga basiramu basara yote basade. Boba korobu siramu no uangwa. Chana mwana chinonji no janoru uombo luo. Bota janaru luo. Liyabye bategese binobewe kazanya sumera ko bismillah oho bismillah egobo shaitan neto goba obuchafu oni eto waziza neo soma bismillah nola kansome mirundi makumi aga nga sinna bakulya iyo basi madebeo gobeo shaitan niye ye nati najas nubuda umarangu uchaji sumanga yese ngeja ujisange yu wansivu lunji kakati kati Allah subhanahu wa ta'ala abantu wewa cho webasa angibwa kati uyatutu milombaka Nabi Muhammad alayhi salatu wa salam na tuigiriza tineda toina kuwanga ala woti toina kora woti buwe ya malo biso mesa kati baba agada vyo buwangwa ni wawatandiko wakanya Allah vyaso mesa kati Allah bagamba bechiba angabie njogera bichamu mulete kifanagana nga byenjogera wallahi Allah yatunnyonyola efebani twava ruddawa tuina kola ki bwe tuva wano tulagawa byonna bitunnyonyola Allah kulimiro mbaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam byonna bitunnyonyola rabbal alamin kati omuntu yenna kuba obagamba nga bagati obuwango bwabaki bwa warabu Iya Waarabu, Obusiraamu kirala n'obuwanga bwa Waarabu kiki? Era bingi ebigambo biri mu Qur'an. Nga Waarabu bennyini Allah atugamba nti baagamba nga beekaanya Obusiraamu bubalemesa obuki obuwanga bwabwe. Era kino nkikugamba muganda wange Omusiraamu. W'omanyiranga nti onnasiramuka kwe kubanga oyinayo ekintu kyonna. Nga techikanya na nsomesa katumalo kwa zina
الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد أولون جابي بيتيبوا تتقوى قتن درزا الله نوكم السبا السبيان غراني مرين بي كما في نبي محمد صلى الله عليه وسلم تقامي تقومي نيرانغا تنبق سيرمكا kichira nga sharia etomereganye necho cho nechitali sharia kichira nga amateeka ga Allah gasisinkanye mateeka gonna agatali gani ga Allah. What is your stand? Oyimirira otya? Oyimiriranga musiramu obo oyimiriranga ekitali buki ekitali busiraamu? Wadde oyagala nnyo omusajja ye Peter George Livingstone, mutuufu ng'owulira omwagala, kati oba oli awo oyiseeko kuhijira, kati ogenda osangayo mwalimu ng'asomesa nti omukyala nga musiraamu takkirizibwa kufumbira musajja nga simuki nga si musiraamu. Kati n'obeerawo nga kikujigijja, okiwulidde naye ate gw'obadde okola ki? Gw'obadde oyagala. Noga nedda kambuuze seeka seeka, oba oyina omusajja nga akwagala nga nawe omwagala era nga akulabiridde akuyambye mu bintu bingi era nga talina buzibu ku ddiini yo era nga ne bazadde bo abaagala, kati omusajja oyo mbutuufu nga yakuwa ne ku ssente n'ogula akakaaya ne seeka, omusajja oyo nga si musiraamu seeka, nziraamu n'obwenkanya seeka, nkubuulidde ebimukwata. Omusajja oyo nzikirizibwa omufumbirwa seeka, nga ebba wange seeka, totsaliriza nze nali nfunye ku muntu amubuuza ekibuuzo bwekityo, akubuuza naye nga wakutaayiza ansa agikuwa n'agikuuma togivaako kuleeta ntuufu kuleeta buzibu, n'omugamba nti Allah yagamba wala tankihu lmushirikina hatta yu'min, temugezanga mumbi z'abaami abatali basiraamu bawala bammwe okutuusa nga abaami abo bamaze kusiramuka. Wala abdun mu'minin, n'omuddu yenna nga mukkiriza
yadenge mbera ye yaka sente ne kea ngabo vyogede sintufu sinunji nyo khayron ya singa min mushirik osingo mushirikono walau aajabakum ne wankubadenga akubye ngabulichoro tanga wabuzizo ochirina achirina Allah ya gamba temumu wangu umwana wa mwe ngatani nama kusira muka atibabi uli zanaga maseka nkubulire ebi nito ebi mumu yogera temubi ina kukumanya yaze kubuza nga ansa jaya gara e ino kwa atagana nchakola chi ina ahunzi kagami ntinze baseka nabavaku Zikati nkola binkola chi binyumira nze nkola binsanisa nze nkola kati okwagala kwe kutomereganye na mateka gani ga Allah fataba hawa nagoberere okwagala ko muchi okwo mutima kati abantu banji tebabadde na buzibu kukola dini ya busilamu nebe sanze ngejja ne tomeragana no okwagala kwabwe nam Lwaki? Kwe kusoka yuwa. Kakati jina chidi wechiti adinani. Adinani agamanti. Lwaki obo sosa kwagala kwa mtima go. Nodi oko zake echani. Echa Allah. Obo butonde. Aha. Ezo nga vwo chitegede bwechiri. Nti obutonde bwaffe tulina embeera ya fenga abantu. Einzo kubanga olede esangi bwanga eri ku mustawa. Obanga esangi bwanga yakola ki? Nga ya chama. Ekyo kulabirako eri omuntu nga mu butonde si mubi. Nga teyetagana aya eziyiza kukola ki? Nenga tasomese wanko bubi bwa kubba nengira olede simu ki nga simu bi era nga bweriyo omuntu nga simu limba nenga sirwa elimu nga iyo olede simu ki kati abamu olede balimba elimu yebajja ku bushi ojitegeda kinyogera abalala bantu babachala sigamba nganze nawe ngamba abachala abachi nga watambula balaga wanafe batambula aba haram ugende waka abachala aba haram aino mchala wane mkono aino mchala egundi aino mchala nga neba nyo katimba nangu omwana alifira mbachala kati sabo leroli na ninti hebyange mubimanyi banna enzija kati no muskola kodawa no mlaga obibuwa wenzi na buvako kati ila Allah chagamba omuntu yenna anarwanyisa hawa nafsi nti omutima kwa yugwa atala ya kukula kwa gara nye bintu ebichamu jiva kugana jegudukira buleva gana gugulani layo jegwagara chufuwa nti elani aye zija zigane chigwagara kati Allah subhanahu wa ta'ala chufuwa nti atuka nti yenna wa am wanaha nafsa anil hawa ala sube gamba wa amma man khafa maqama rabbihi yenna abera unagat nina kuyumirira nja masoga Allah wanaha nafsa anil hawa na gambo mutima gwenti uva kubyobu agazi wanji wanaha nafsa anil hawa fa inna aljannata yal mawa Allah kati oyo nina muwa jana kuruachi ebyo wagaze bisinga bizimbirwa kukujemerani kukujemera Allah kati omuntu amazo kugwa mukwano no musajja nga simusilamu ha banango osoma aya nimujira mu neri nyali nti ya Maryam ngai Maryam naseka nkubulire simanyi butya bona nsomera nembikiriza kubaka tigulinga wakuna
atemwe na muliwa seka bangi nze kwe seka wangi ah na besimu sigwa judeko neko echo awo Mungu anakola chi anansasira akalubye kurwati hawa nafse kuna kanyina mateka gani ga Allah oinakwata hawa nafsi nojiwumuza wano mu Qur'ani wano musuratu nisa sura ya kuna aya ya kumeka wano aya makumi abiri mumeka abiri musanfu ya gamba wallahu yuridu ayatoba alaikum ya Allah mubyo nacha ya gara gara tusonyiwa obadde mushiriku oina amayembe bitega osamira uzina abalongo oziza ebyo okulya Allah byafuula halali ate nokozesa ebyo okulya Allah byafuula haram riya batali yakobe mubali bagana mubabe kobe boti bali yakobe abemamba tebali amamba nababuzaako ebyennyanja bimulira mu mikebe obo manyolide kyennyanja ki n'ennyama eno gye mulira mu kababu sana kababu wayo ka, yani oyo gwe mugambo oyo kabanga engalo zino bwe kati ennyama gye mulira enzinge zinge obo manyolide ennyama ki ate bawa sausage ate abo babaleke abo balira munaki n'embizi soseji kozi nga zikola mutwali bomumanyi musaala naye naye zino zemusanga ku midaala ezo ezitonyolokoko ezo ngenkwawa zembizi ezo soseji ezo soseji ezo zemulya nze n'obujulizi mbujja luddawa bakakwa nze nganze kanyi nganze ndaba wenti ku mawulire bakakwata ebifo bya mirundi ebiri ekimu kyali wandegeya ekiranira video wekyali nga kyali kubukedde tv oku bypass be bakwata nga basogola sausage mugoma w'embizi sina munyama mugoma nga ebifiriji binyuka agasowera ng'ojja kugamba nti babaliisa mbizi ne correction point the press where they organize them from byennyini bikyafu kubanga embizi yennyini newesolero labawo embeera yayo ate ye ebyo ebizi ebinuuna ebirya neyeyagala nekubira muli sama nenosibamu ente ennaku ezi nga yafudde dda bulwadde kati enjagala mukiriwa gwoba ogamba nti ozize endiga wazirira dda mu kebabu simanya kebabu oyo onogwayogedde ono wagirya dda n'abatalya ngulube webale kitono oba okyalya sausage katikozi kika kyangulube kyotalya nsirya njeru naye ezomu nze gambye bayinza okunumba abasoseji naye nze bavunaane mawulire katijukira ebintu ebimu tebijja mu mawulire ekimu bwe bati eyalinga baliisa emba muno mwamukwata tebamukwata kati abantu ekyasinga obaluma mbu ate bennyama yebadde ewuuma nga balya mbwa ayingira mu buli firimu n'abaletera embwa mwende kyegeze kubanga wakalya obutinga buna naga nti omusajja ono bamukutte nkyaliwo nti ono abaguze embwa nti nayo nedda nze ngula kuwambuzi nti wallahi omusajja atunda mbwa bakutte emiti 20 mmanjuwe kale kati omuntu yenna abadde alina obujeemu bwawangaaliraku Allah agamba nze njagala kukusonyiwa mane Allah ayina ekisa oyenze ku mukazi emyaka 20 nogamba Allah kati siddamu kumwenda kugenda muwoowa wallahi Allah akusonyiwa nebana abaana bonna bennazaala Allah akusonyiwa Allah agamba nze njagala basonyiwa wayuridu lladhina naye baagala abo yattabiuna shahawati abagoberera okwagala kw'emiki kw'emitima antamiru mailan azima bo baagala kwesamba kusaasira kwa Allah buli obasomera amateeka nti munnange erongoosa eri Allah ye nga ajjamu kyagamba nti nze Allah ngenda kwonoona gyali rabbal alamin so baganda banga basiraamu Allah agamba nti yuridu llahu an yukhafifa ankum
Allah kamanjagala bawe usizako temugenda sobola kwetika buzito ate yomuntu agamba ti Allah kamatwa khuliqal insanu dhaifa kuba omuntu munafu wono tuba tuli bala muntu kubechifuba tuwaga ni Allah wakusa muchambers just za bulwadde ulaba muntu nga atowolo kose akakanye abadde alina gwawalana buli sawa abakeera kuyomba abali kundiringa mulaba nakyuka n'atunula eri namugamba nti munnayo omuntu azze kulaba mubulwadde musonyiwagane waliogala tinaga nti kale bigwe nenge fujjo lyabadde nalyo wiiki ewedde nga tusamusemberera ninga Allah mukutikatini bwati Allah atukwata mukatono ofuna akawa wano ku kagalo oluwa obunyama obususumbu kwano kulwala nikakulemeza kwata munsawo bulokale yote kana kandu nagadde nokasarake wakana inerabide kanuma ate okajjawo era nesaranga wakuluma just katini bwekati kyogamba singa Allah kujja ko olwala kutigere osobola kuchamba zengato era akulaba honye nandi chiti awai olwala luno lwagize lwaki tujambala toka nti kanokala katono kanyambalenga tonja bila bedda kastandi kastandi muwanvu biberewe wansi zengenze wagu wallahi tosobola wona Allah wakwata bwati chichi Allah chakwata ko ku muntu natakaba wosanga akabe erinyoroza bwuliyo bchasinze munsimu nosanga akabe mbirizi nze mvubuka twakula naye naye nyumira yali yatereka nusu lwenda mukachupa mama wano nya sende zimukule erinyo taziraba asirise ne batoka wo musawo ne 12 mu 10 musawo nazigana kanyagale 10 ezi satu ne makomoyo waka manyi disilikam oba dochi manyi Disiri kamu Didaba mutagara sende Muzila kasoka muleke mwono Webade waka niri Obadi ya itamuka wewo Niri muvuga supid Daga mama Sende ziri muka juba Mbechukina kwa Tuwari wonga tulabafude mudwari Tuwagala lava mkunde mweli nyo Yayogera sende jezari muka chupa Nusu luenda Ngalwabi nusu Nibade ya mudwari inze nagenda ko nazukusa mama ku sawa mwenda tugende tutule ku dwaliro musawa jatu sangawe misana mwendo gwe kiro mama nangamba linda ko buche nali msekendule linda ko buche nimuga mama bugenda rwao tugende tutule wali linyo aba bakazo balaba bashakira aba bebikirira utafuna nkulubuto so Allah mama mena mulubuto lulunji olubuto olusiramu oyo omusanga wali ku dispensary ngengwezo nazi dispensary nze mudemuwerekera ngo bakazi kuzaala waliwo omusiramu mukyalo yali agenze kuzaala nendijamba alabeko kiro sawa zalinga sisatu kati weyandaba munywanyi wange obusungu yabujja wanasituka mu busungu navaawo kulwaki gwe bwojjoke namulemesa okukola kyayagala aina watuka ogulu nakuteka north east naka north west naja nasimba bani Allah asasira abakyala nsaba Allah batusobya naye Allah asaba abasonyiwe zabange nalekerako mukyala wange namuga nkusonyiye byonna byewali onkoze nebasubire okunkola naba nkusonyiye namusonyiwa bana abasajja newunya abasajja abawala n'abakazi baabwe nga balinamu n'abaana n'agamba nti wallahi ne bwomuwa amazzi siddamu kubuuza wallahi abakyala abo okuzaalira omwana ogwo kimumala okubanga akwetondodde ensobi ze zonna omwana omu yinza wange yasooka n'ayita mu bulumi bw'okuzaala n'ataala ze mbeerawo oluusi zibeerawo bakuba bakyala abo bali mubulimu ayine muze gwe akuba olw'obulumi abalala kuba akwesasuza era ebyo mubyegendereze nga muwerekedde abakyala ajja kukuba ngaolooza tategeera naye ng'ategeera
akubira magezi ate wovaawo n'akaaba jangu nodda nakwongera abalala ayinza okukulangira buli omugamba nti munnange gumamu nakati era nja kuguma ne baffe tuliwo okuzaala mmwe ngaye muzunga ye mutuula mmwe mbwa mmwe ate ali mu lubuto tebamuddamu naavuma ggwe awo kyova nti oluusi mbeerawo oluusi n'empeta ndaba biyitiridde nga amalamu omusubi nga mama maama muwalawo wuuyo nja kudda kaakati bambi yayita mu bulumi bw'okuzaala naliwo naalaajana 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 n'entende nzireese majaani ndeetse e bwe yamala okuzaala bulungi neyejja ne muleba waadi najja eno mwani mu spacing bed space whatever bwe bityo yasitukawo asitula amagulu nga gasituka nga tegasituka yamala wansi emyezi egi ngaamagulu tegasituka ng'obulumi bwayitamu yakaaba nange nempula amazi gangajja ninibuuza ate akatyeni omusawo naga nti ha katonda abasaasire ekyo kyafunye kitera obeerawo ku bakyala abamu naye kitone nnyo emyezi mukaaga ng'ali bwatyo najja mmala atereere oo namutunuulira neng'abambi mukazi wa kati kyenjagala mukiriwa bakyala walla batusaasirire n'akuzaalira asooka n'owookubiri n'owookusatu n'owookunanga bonna akulinda obatuuma amaki obutuuma amannya era nga mukumanyagana abasindika wammwe abaana nga tobatwala waabwe akimanyi bazaala babo mu bulumi bwayitamu nasigala nga kuzaalira on top of that eryo ne bebazaaliranga n'emmere tebagikola ki tebagigula ate bensinga okwewunya be batagigula ne bagibanja mama omugamba enzize ate ogenda ogyensabira nti mama omugambe gyendi eno mmere ajagala wamala emmere bamuliisa buliisa tayagadde byesuuba alina kyeyakolaki alina avumirira famire planning tamanyi baana gye basomera olwo omukwano gwange yanyumira tamanyi somero linnya lya somero lya mwana gyasomera kati omukyala ayetisa obuzito bungi naawe n'akwetikkiramu nga n'abasamize tebatikka muntu mugugu ng'aliko emmandwa kyokka ggwe neweekakatika ku mukyala akwetikke yetisa abaana renti n'otuka nomukukola ngenda kutalaka genda okole tufunewe ku buweerero abakyala bali ebweru ebannyumiza ebibuuzi nti nze yankakanzije wano era byonna byenkoledde eno allah abibale ku ye kanomubuuza biki byokoze ebyo byoyagala allah ibale kuye nti ebyo byange na mungu wange naye byonna ebintuuseeko yavunaanwa kakati mubongere banoonyeza paasipooti naye byonna byebatuukako bo baagamba mwe mukolaki omuvunaanwa kati allah jalla jalaaluhu yatuma ababaka nga bazze tusomesa kutuzza kusinza allah kutujja kusinza bitalyani bitali allah weerwaneko nange neerwaneko ng'ate okimanyi nti shaitaani tetudde buli woosomesa amazima buli woosoma amazima erwanagga kujjako erwanagga kusuuza shaitaani toyina kujyesembereza mu mbeera yonna beera mukkiriza owa sizoni zonna tobeera mukkiriza wa kiseera wali omuvubuka eyo yalinga ambuuzabuuza ebibuuzo seeka embeera weti seeka embeera weti weoliba nkute bulungi nyamukulaga kati essaawa zino yakoze edduuka erirunda ebyawongo benamubuulirira byonna teyatwalako neeki mulaba mumusanga atunula wansi yebuzaabuza kumbe yazize ku saidi kati yabayekera kubanza omushiriku yenna waali nawe mba simumanyi linnya lwentegedde ti mushiriku nga musa mukatabo kabayekera
muyekera wa Allah sagala kumanya atunda mbugo simbi nganda majama zize malibaga timba mutira gwa namunye jonaka sasiro ati gwatembeya nenga emabega walinga andaga inebizibu bingi byayitamu we agula ne kupiche nzibe abantu Allah wabagezesa munwere naffe kenyini tuyita mu bigezo choka buliyo nkolera nkuwakashi okakasa tomanja amanja naffe tuyina ebizibu muleme kwefula bakabi batakonwako wamagwe gwe mugole okakasa fe wakama kagaffe kikumi ku kikumi terika gamba twebaka weba simi daddy baby byoka bibiliyo bakwata muko shekhe ne bakuvuga no mugambo gena kunsula ebwele eri abantu kakana nkutidde bino muzeyo somo dayinza okubitegeera mutemuna kubifuna bulungi kati kino kakigambe n'omukulembeze aina eba mutuusa gati gambye jangu twogere bwoba oganye togenda gera mu meeting eyo wallahi najjananga nti kati kiki buzibu buli ludda wallahi teri atalina bizibu temutwepankirako naffe twanoonya ku bakyala nga webanoonyezza ng'abalala babalaba nga ffe tetubalaba ne gw'olabanga gw'osiimye ye n'atakusiima aseeka entambula ya munnozi yansobedde bwakyo watambula nomugambonti nakugaana faina le twafuna ne tufuna tulina era tukola ki tukyayagala kitoteka erinnya lyange ku midiya tulina kati tolowooza nti yegowe kalina omuwala abuzeeko amutwala bangi abalina abawala nga owuwo nga bakyabuliddwa akakola ki tewesuulamu jjulumu egenda kusamira kuba nemubasamize babalina bawala baabe balina sisi bakula bulungi naye bonna bafumbo bwalema bali awo balowooza kuloga ani gogenda okuloga si buli ddogo nti likola ki assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.